Mulangira Frederick Walugembe mutabani w'omulangira George Michael Ndawula omulangira Ndawula muganda wa Ssaabasajja Kabaka. Abagenyi baffe okuva e Bunyoro omutalindwa oba bakyatula omutalindwa mukubiriza w'olukurato oba olukiiko olwa Bunyoro Kitara ow'ekitiibwa Isaac Kalembe Akiiki tuli naye, ow'ekitiibwa Edgar Agaba Ssaabawolereza w'Obukama bw'e Bunyoro tuli naye, ow'ekitiibwa Philip Katahoira Atwoki minisita akola ku nsonga ez'ebweru era omuwandiisi wa kabineti. Tubaaniriza nnyo abamanyi ebyafaayo bamanyi nti nno Buganda ne Bunyoro balongo. Ab'e Bunyoro bagamba nti be bawaswa nti ffe bakato, ate ffe no tugamba ffe bawaswa bali be bakato, naye kye tujjamu mu ekyo ntuli ba Luganda. Twalwanagana ne tweba amafumu n'obusaale okumala ebyasa n'ebyasa, naye Omuganda agamba nti omukwano guva mu ngabo. Tulina okunyweza omukwano ne Bunyoro, era tetukkiriza bano abaagala otulemesa okuliira wamu enswa, kubanga anagoba ku nswa agamba tuli omulalu. Tusanyusa okubalaba ab'e Bunyoro, ab'amasaza, abamyuka b'amasaza, abakiise b'olukiiko, abagenyi mwenna, abassebo ne bannyabo. Nange negatta ku nkubiriza olukiiko okubaaniriza n'okubeebaza emirimu gye mukoze egya Ssaabasajja Kabaka ate n'egyammwe. Njozaayoza abalina obuwanguzi bwe batuuseeko. Sabbiiti ye twalina omukozi waffe wano Esther Ruth Namukasa n'afumbirwa. Ekyo si kirungi. Ate ennaku ezo mabega mwawulira Reverend James Bukomeko ng'alondeddwa ng'omulabirizi w'emityana. Tumuyozaayoza. Ate ow'ekitiibwa Joyce Mpanga namulengeddeko waali ne bootasituka. Maama oyo yatuwandiikidde ekitabo kigenda kutongozebwa ku Lwokusatu. Kirina omutwe gugamba It's a pity she's a girl. She's not a girl oba she's not a boy. It's a pity she's not a boy. Era bw'abeera shiti yandibadde boy. Kwegamba waliwo jjajjaawe yalowooza nti Kabaate bazadde muwala, naye laba ejjinja lye baakasuka ebbali lye ery'omu nsonda. Twagala nnyo abatuuze abagundiivu, bannansi abagundiivu tubalina bangi. Batuwandiikire gye nvudde waabwe, tuleme kujuliza na kuteebereza. Maama weebale nnyo, weebalire ddala. Era ekitabo ekyange nakiragiriza dda, nasabye muto wange ono w'ekitiibwa Daudi Mpanga akindeetere ng'okitaddemu omukono. Tusaasira abafunye ebizibu ebitali bimu, naye ate waliwo n'abalala abaabizza ennyimbe. Tubakulisa okufuna abasika ng'omusika we yali omukubiriza w'olukiiko Kaddu Sserunkuuma yafuna omusika ebyembi nnyina amuzaala nga yakamala okusikira kitaawe n'afa. Ssaabasajja Kabaka gy'ali ateredde entende alamula Obuganda. Nabadde ndowooza nti olukiiko bwe lulimu abakiise abajja engalo zinaaba za mwanguka, naye nze siziwulidde. Mwebale nnyo. Ssaabasajja Kabaka tubale tumulaba ng'alabiseko eri Obuganda. Twamulaba mu bulungi bwansi ne mu gavumenti ez'ebitundu mu Busiro. Nziramu okuyozaayoza Ssebwana ne Bannabusiro
olw'okuwangula okubeera essaza eryasinga empeereza esinga obulungi omwaka 2018 nga 7 Oktoba twamulaba mu Busiro. Ssaabasajja Kabaka yatwamulaba e Namboole ku mupiira ogw'akamalirizo ogw'amasaza. Nkulisa nnyo bannabulemeezi. Ssebwana atuukidde mu buwanguzi. Nedda kangaawo atuukidde mu buwanguzi. Ate era naye bannabusiro mbakulisa okutwala ekyokubiri kya Lubanga lwa Mmindi. Nebaza nnyo abantu abangi ennyo abajja mu nkuba empitirivu okulaba omupiira e Nakivubo Namboole nga 26 Oktoba ekisaawe ne kibooga. Ssaabasajja Kabaka era twamulabye emaanyi mu Busujju ku lunaku lw'abavubuka. Era Omutanda yeebaza abavubuka okutambulira awamu. Abavubuka mutambulire wamu, Kabaka yakibagambye munyweze n'obwegasi. Twabaddeyo nga 23 omwezi ogwa Museenene. Njagala nnyo okwebaza Kasujju ne bannabusujju mwenna olw'enteekateeka. Ate Ssaabasajja Kabaka era yalukako e Namirembe okujjukira obuweereza bwa Ssekabaka Muteesa II nga 21 omwezi oguwedde. Era sabbiiti eyo okuva nga 18 okuva nga 23 yalimu okujjukira Ssekabaka Muteesa II. Ate era Ssaabasajja Kabaka yalabikako eri ab'Emmamba nga 15 omwezi ogwa Museenene nga mwanjulira Ssemanobe omujja Pawulo Kizito. Mwenna nga bwe mwawulidde, Ssaabasajja Kabaka yatuweereza obubaka ku kulwanyisa Mukenenya. Olunaku lwa jjo lwe lunaku lw'okulwanyisa Mukenenya mu nsi yonna. Nawulire no ku leediyo ng'olyaga tulunaku lwa Mukenenya. Omanyi abantu ebintu babijja mu Luzungu. World AIDS Day olinaga lunaku lwa Mukenenya. Lunaku lwa kulwanyisa Mukenenya mu nsi yonna. Era mumanyi Ssaabasajja Kabaka yalondebwa aba UNAIDS ng'emmunyenye mu kulwanyisa Mukenenya. Nga 25 omwezi oguwedde nalangirira omulamwa ogw'emisinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka oguvuga nti abasajja tulwanyise Mukenenya tutaase abaana ab'obuwala. Bano nno baŋŋambye bannange nti nno omulamwa ogwo guteeka olukongoolo ku basajja. Nze si bwe ndowooza. Abasajja mwe mukwana abakazi emirundi 98 ku 100. Nandibadde nga abakyala ab'ennaku zino nti nno balina eddembe lyabwe, naye ajja n'agamba nti ondabikidde bubi. Naye si be bangi. Era mu buwangwa obumu kibeera kivve. Ekyo bwe kiggwa abasajja mwe musinga ensimbi. Era waliwo abasajja bangi abalowooza nti osooka n'okola n'ofuna ku ssente, bw'omala oziweza n'ofuna abakyala nti ozibagabire. Simanyi oba alina kyawakanya ku ekyo. Nandibadde nalabye emboozi ku terefayina omukyala eyaganza omwana omuto gwe yasanga nga akuba amatoffaali n'amwegomba omubiri n'agenda amusiiga Mukenenya ng'amuwa ssente. Tumwabirabye ku terefayina. Naye si bingi basajja be basinga. Ekyo si kyakubiri. Ekyokusatu bwe mumala okuggalawo oluggi eyo gye mubeera era emirundi 9 ku 10 abasajja mwe mubeera mutambuza ensonga. N'olwekyo gwe omusajja bw'osalawo okulwanyisa Mukenenya, Mukenenya ajja kugobwa mu nsi.
webale nnyo. Abakazi bangi kubajjukira bamusanze bamuwadde ssente bamuwaanya obulungi atya n'okubuuza omusajja nti oyimiridde otya bwe kiri. Abamu mukwana baana bato nti nja kusasulira ebisale by'amasomero mu ssettendekero eyo nawa. Abamu n'abaana abato okusingako kaakati bw'osasulira ebisala n'akubuuza otya obanga walikebeza omusaayi anajjawo obuvumu okugamba nti owange engabo eriwa. Tulina okubyogera kubanga eyatya okumulaba yafiira mu ssanya. Bajjajjaffe si bwe bagamba eyatya okumulaba yafiira mu ssanya. Tulina okubagamba ebintu nze siraba lukongolo basiba ku basajja bano be mulaba be bakulira ebitongole byaffe basebo ne banyawo muyimirire kanse balabe. Kikulu nnyo abantu ne babamanya kuba mmwe mutambuza emirimu gya Ssaabasajja Kabaka. Omukulu oli ye ssentebe wa boodi efuga amasomero ga Lubiri High, Rashid Musisi. Omukulu azeeko ye Robert Semakula ye Ssenkulu omujjo wa BBS Terefayina. Omukulu azeeko ye John Baptist Kitenda musajja wa Mpindi ye muwanika w'enkuluze. Omukulu azeeko ye Ronald Kawadwa ali mu bino eby'emisinde gya Kabaka bannamikago era gwe babigambye tusibye ku basajja olukongoolo. Azeeko ye Roland Michael Sebuufu Ssenkulu wa Bikal. Omukulu ono Eddie Kagwandagala Ssenkulu wa Kabaka Foundation ono yeddira Njaza. Omukulu ono Anthony Wamala Ssenkulu wa Buganda Royal Institute ono wa Ngonge. Omukulu oli ye Professor Vincent Kakembo wa Njovu yakulya ssettendekero wa Muteesa University. Omukulu azeeko ye Michael Kawoya Mwebe Ssenkulu wa CBS wa Nsenene. Omukyalo ono ye Karo Naalinnya mu Mbejja yakulira Buganda Heritage. Omukulu ono ye Arthur Sekamanya Mawanda Sekamanya Mulangira yakulira Ketu Telecom. Omukulu ono ye Christopher Kalyensuubula wa Ndiga yakulira Lubiri Nnabagereka Primary School. Omukyalo ono ye Saara Nagujja Kikomeko wa Njovu akulira Lubiri High School Buloba Campus. Omukyalo ono Immaculate Nampijja wa Nte yakulira Lubiri High School Mengo Campus. Omukulu oli ye Moses Lutu Katikkiro w'ebyalo bya Kabaka wa Mamba. Omukulu ono ye Samuel Muwanga ye yakuuma entebe wa Ssenkulu ya Bukadef ndowooza wa Ngonge. Muwanguzi toli wa Ngonge naye weddira ki ngo ate ne Adrian Mukiibi wa Lugave ye Ssenkulu wa Nnabagereka Foundation. Ensonga ezibaluma mu bawandiikire mu bagambe ne bwe mutawandiikira Katikkiro bajja kuzikolako bwe po nga tebazikozeeko ne mulyoka mujje wa Katikkiro be wa minisita. Kale tulwanyise Mukenenya bannange era nakyalako ne mujje CRC bano bannaffe abakola ku by'okunoonyereza nga twongera okwagala okugyayo ensonga ya Mukenenya nti akyayinaayina. Oweekitiibwa Sipiika mu ofisi ya Katikkiro wabaddeyo ebintu bingi byonna sisobola kubinokolayo era abakiise bano nkakasa babadde babigoberera. Kanokoleyo bitono tutikkudde oluwalo oba baminisita batikkudde oluwalo nga bakiikirira Katikkiro. Naye natikkula ab'e-Buluuli ng'ennaku z'omwezi 17 ogw'omwenda 2019 omwami wa Kabaka akola ne Kimbugwe. Kimbugwe teyaliwo yali mulwadde sebo kuliko obulwadde. Omwami Abbas Luninze n'agamba bino nga bwe yabyogera bikulu nnyo mu abali mu buweereza. Yagamba bw'ati sebo Katikkiro abantu basobola okuwakanya ebigambo by'oyogera naye tebasobola kuwakanya by'okola kubanga byeyogerera. Abaami nammwe abaweereza mugendere nnyo ku kigambo ekyo. Oli asobola okuwakanya ky'oyogera naye gwe tuukiriza tulabe bw'anaddayo okuwakanya. Mwami Luninze muneebalize nnyo olw'ebigambo ebyo nabiteeka mu kkooti bya mugaso nnyo.
somo ddene mubaddemu n'okutikkula amasomero oluwalo nga Uganda Matters Namugongo nga Mumusa nga Budo Junior Janan Schools. Abaana kikulu nnyo okubaleeta wano bayiga obuvunaanyizibwa nga bakyali bato. Abalowooleza mu by'essente mulabye, abalowooleza mu by'essente mu nteekateeka zino mulabye. Abaana bayiga obuvunaanyizibwa buno mwana anadda mu bigere byammwe. Tetwagala kuddayo kusomesa abaana bintu bya Bwakabaka. Bw'obaleeta wano gwe tomanyi nsigo gy'osize awo nno abakikoze mwebale nnyo. Sabo ekitiibwa Sipiika, tubadde n'abagenyi bangi nnyo. Mubaddemu Ssaabalabirizi omulonde Stephen Kazimba, tumuyozaayoza nnyo. Ajja kutuuzibwa mu mwezi ogwokusatu. Tubadde n'ababaka ba paalamenti ey'ensi ezirina Oluganda ne Bungereza, Commonwealth Parliamentary Group, bajja wano nga 25 ogw'omwenda. Ekyo nakyo kyatukola bulungi, twababuulira ebifa ku Bwakabaka ne babizaayo mu nsi zaabwe. Sabo ekitiibwa Sipiika, nga 22 omwezi ogw'omwenda nagendako e Makerere mu ssettendekero okukulemberamu okukyusa obukulembeze obwa Nkobazambogo. Bwe nali eyo, omumyuka wa Chancellor Professor Nawangwe n'antwala ku nnyumba Ssekabaka Muteesa II mwe yasulanga mu 1944. Ennyumba ebendabenda, era baasalawo bagizzeewo bo nga ab'e Makerere bagifuule ekkaddiyizo erikwata ku Muteesa. Balina bingi. Kaakati olw'enteekateeka gye balina twasalawo tubawagire, era nagabula ekijjulo mu Butikkiro nga 25 omwezi ogw'Ekkumi tukuŋŋaanye ensimbi, era twakuŋŋaanya obukadde 94. Omukungu Kiyimba Freeman bw'anaamala okuzikuŋŋaanya yonna gye ziri nga tuzikwasa ab'e Makerere nga bamaliriza ennyumba ey'ebyafaayo. Ebyafaayo kintu kikulu. Atamanyi byafaayo tamanyi waali, tamanyi ne gyagenda. Nebaza nnyo Dr. Edward Kayondo amanyi nnyo ebyafaayo by'e Buddo. Yatubuulidde abaakulira abayizi okuva mu myaka gyana. Waliwo abaali balowooza nti e Buddo atali Muganda tabeera head boy. N'agamba Wakko Muloki yaliko Ssaabalamuzi, yaliko omukulembeze w'e Buddo n'abalala bangi. Weebale okumanya ebyafaayo, kijjayo ekifaananyi ekituufu. Sabo ekitiibwa Sipiika, ennaku z'omwezi nnyo omwezi ogw'Ekkumi waliyo ekijjulo kya Kaliisoliiso. Ekijjulo kya Kaliisoliiso kitegekebwa CBS. Era buli lwe bakitegeka babaako ensonga ze balondoola bo nga leediyo okuddiza abawuliriza n'eggwanga lyonna. Kati emyaka 2 bali ku kaweefube wa kuwagira woodi y'ab'obubenje ezimbibwa mu ddwaliro ly'enkozi ku lw'e Masaka. Era ekijjulo ekyavamu obukadde 162 twazikwasiza ab'enkozi. Era mbasaba mwenna mubawagire, oyinza okuba otambula ku lw'e Masaka n'ofuna obubenje, akabenje. Okuva e Kampala okutuuka e Masaka, eddwaliro eriggumivu erisooka ly'enkozi. Empigi waliwo eddwaliro naye erya gavumenti bwerityo. Eddwaliro lyennyini liri Nkozi. Ate okuva awo eddwaliro eddala liri Kitovu oba ery'e Masaka. Kale ndowooza okiraba bulabi. Ayinza okubeera gwe, mukyalawo, omwanawo, owooluganda, mukwano gwo n'agwa kabenje. Tubeebaza nnyo aba CBS, mwebale nnyo mwebale eddala. Ekitiibwa Sipiika, nkyaddeko mu masomero. Era ne baminisita bankiikiridde mu masomero mangi. Nakyalako mu satellite schools. Omukulu ono ebikwata ku satellite schools abimanyi nnyo. Liri eyo Busiro Buzzi. Nakyalako mu Pride Academy Mpigi. Omukulu ono ali ku board Pride Academy oyo gwe mulaba Ronald Kawadwa. Nakyaddeko ne mu St. John of Arc e Mawuki Gomba. Essuubi lyaffe liri mu miti mito. Era mmwe ng'abakulembeze kye tubasaba mubeere kumpi n'abaana abato. Bw'obanga olina obudde ne bakuyita mu ssomero tokoowa kugendako. Nakyalako ne mu St. Peters Bombo Kalule lwa nsonga z'ezimu. Tutambule n'abaana tubanyweze, tubasigemu omutima, bakule nga balina emyoyo. Ebiseera eby'omu maaso binaaba bitangaavu.
Oekitiibwa Sipiika, tulina obuvunaanyizibwa okukuuma ettaka eri ebifo ebikulu era mu Kkoweero nalambulako ettaka lya Mujaguzo n'olubi lwa Mujaguzo nga 16 omwezi ogw'Ekkumi. Tutandise n'okuzimbako Bbugwe, omulimu ogwo Buganda Land Board ekutte kannabwala okukuuma engoma za Mujaguzo. Era abo abeekusomye okunyaga ettaka eryo tujja balwanyisa na buli kintu kye tulina. Sebo Sipiika, waliwo n'abakaanira ettaka ly'omulamuzi wano ekakeeka wano. Bw'oba oyambuka Erubaga ku Lutikko awo waliwo ennyumba ennene enkadde era ne bamala bagikwatako bajja kummendegera ennyumba eyo. Nammwe abaaweebwa ettaka eryo ssebo omukungu, kubanga Kabaka yaliwa aba Buganda Royal bakulaakulanye ennyumba, temugeza ne mugimogolako wadde akatoffaali akamu. Waliwo abagamba nti ttaka lyabwe, oyinza okukiteebereza ekyo. Ettaka ly'omulamuzi obeera kutya n'ekibanja. Kale bwe ndirooya kanneme bigendamu amataka gayinza okunkwata kubanga biri mu kkooti. Naye nja kubalwanyisa na buli kintu kye nnina, ne bwe kinaba kuba kasukira kacupa k'amazzi nja kaba kasukira. Tetusobola kubakkiriza kunyaga ttaka lyaffe nga tuli awo tutunula. Era mubagambe nti sijja kuteesa nabo. Sigenda kuteesa na muntu yenna ali ku ttaka ly'omulamuzi. N'akamu n'akeddagala. Oekitiibwa Sipiika, twabadde mu Lusirika abakulembeze b'Obwakabaka bonna okuva nga 26 okutuuka nga 29, era njagala okwebaza kweba eyatukyazizza mu ssaza lye Essese. Abamu baminisita Oekitiibwa Sipiika batya nnyo amazzi, naye nze ndi wa mutima, ndi muyanja, nze nvubira Kabaka. Ekifa mu nnyanja omuvubi yabika, oyambalira enkanga nga asula ebbaale, ate mumbeera nange ne mutya amazzi. Omulamwa gwabadde ku kwetegekera ebiseera eby'omu maaso, n'okufuna obwetengereze mu by'ensimbi. Twagala Federo n'emala ejja enkya tukola tutya? Tulina okwetegeka mu ntereeza n'entambuza y'emirimu. Bw'oba oyagala okulya ettooke ogenda n'osimba olusuku gye bitandikira. Toyinza kwegomba ttooke liboobedde ng'otya okukuweta omugongo. Twatunuulidde empeereza ya buli kampuni, buli kitongole, ne tulaba ebibasoomooza, ne tulaba n'empenda ezitemeddwa okubivuunuka. Ate ne tutunulako ne mu makubo ebitongole oba amakampuni amakubo ge bakutte mu myaka 3 egijja mu maaso. Awo nno oluvannyuma lw'Olusirika luno abakulembeze balina okumanya ebifa mu bitongole. Mmwe mwenna kababe mu ab'olukiiko mulina okumanya ebifa mu bitongole ate n'okubirwanirira. Webale nnyo Oekitiibwa Victor Nyika. Ffe tulina okulwanirira ebitongole byaffe. Abakulembeze bw'wabaawo ensobi ekoleddwa mu kitongole mulina ogirwanira eno munda. Waliwo abagamba nti BLB ba Buganda Land Board batunze ettaka balimazeewo, ne babavumirira nga tebalina na bwino. Batunze ettaka balimazeewo batya? Omwana omu bw'akola ekyegyo tabulayo, era ab'ekyegyo babajja mu lunaku ne bakasuka ebweru. Naye ng'ekitongole, nze kyekimu ku bitongole ebyenda bye bisinga okutambuza obulungi emirimu, Buganda Land Board. Alipoota bazimpa, ebigenda mu maaso mbimanya. Ettaka lye bagabako liizi bakikola mu ngeri ntongole, balina olukiiko olubafuga. Naye bwe twabadde mu Lusirika nabagambye nti bwe mubanga bwe mumala okukuŋŋaanya ne mukuunyulirako eyo emmanju, ekyo sikimanyi. Era ekyo bwe kibaayo boodi kyerina okutunulamu ne baminisita. Naye nti batunze ettaka balitunze batya? Kati ffe abakulembeze tulina okumanya ebifa mu bitongole. Olina okulumirwa BBS buli lunaku n'ogirondoola ng'omukulembeze. Majestic Brands oba amazzi tegatuuka n'okirondoola, amazzi g'olwendo gatuuka ewammwe, bannenywa ku lwendo mululaba. Tegamala nnyonta kitalo.
amazzi gatuuka bwe gati gatuuka g'okozeewo ki tekukkuluma omukulembeze takukkuluma noonya omuntu atunda ebintu mu kibuga kyawe ew'obulenzi atunda amazzi mugaye lwaki tulinawo olwendo leka gamba nti amazzi tetulina lwendo omukulembeze atema mpenda ezivunuka ebizibu si kubifuula luyimba mu nkenga ebyo bye byabadde mu lusirika mu bufunze saba ekitiibwa sipiika nyaniriza abaami b'amasaza abajja bano neebaza abaami abawummudde n'abasigadde nabo mbeebaza kubanga twogera ku bawummudde ne tulerabira nti ate abalala baasigaddewo nga bakyakola mwenna mbeebaza era nsaba abaasigadde muyimirireko abantu baddemu babalabe abaasigadde beebo mwebala abamu babadde bakosefu abamu babadde bwekityo ne bawummula tubeebaza saba ekitiibwa sipiika mu myaka 5 egiyise bakoze nnyo okunga abantu okubugiriza omutanda yonna gy'alambudde wa kabaka gy'abadde nga teri bantu wa simanyiyo abaami bano omulimu gwabwe bagukoze ekitiibwa sipiika twafunganya ettofaali obuwumbi obusoba mu 12 ani yali akirabye wano mu afirika eno ekitundu kino esente zakyeyagalire bano katuli mu mwanyi terimba era sabbiiti ejja ngenda Butambala ku mwanyi terimba nze ngenda okutuuka abaami bano ng'emirimu baagimaze edde ogitereeza oluwalo omwaka oguwedde twafuna obukadde 480 mu luwalo baami bano bakumyekumye nnyo abantu ba Kabaka yonna gye bali era nze mu kulaba okwange ekitiibwa sipiika Buganda we yali emyaka 5 emabega yavaawo neeyongera embavu nammwe mubalaba abantu obungi Ssaabasajja Kabaka gy'abeera naye ne Katikkiro ne baminisita bano bwe tugenda eyo abantu baba bangi ne batwaniriza abaami bano omulimu bagukoze ani ataalaba bantu Namboole kaati weyagala okujjuza Namboole ogamba ab'amasaza okusamba emipiira nze njagala nnyo omupiira empagira Uganda Cranes naye teweza bantu nga b'amasaza kijja kitya obumu bweyongedde mu bantu era obubonero weebuli gw'olaba omusiraamu abeera ku lukiiko oluteekateeka okutuuza omwepisikoopi oba omukatoliki yawanika ensawo nga batuuza omulabirizi ebyo bye twagala Kabaka byayagala ebyo mwemubirabanga ebyokuzannya naye kugenda mu maaso kw'amaanyi bakadde baffe bano abaliwo beŋŋambye abatuuze abagundidde bayinza okuba bo tebaabirabanga bwe bityo ffe tuli ba mulembe Mutebi n'enkola ya mulembe Mutebi naye bwe wabaawo bye munaazuula nga mu abaami abajja ebitaagenda bulungi mubitereeza nti tetuli bamalayika ojja kgenda okuyita mu fayiro ng'olaba ebintu ebimu bintu byali bitambula bwe biti naye ffe enkola yaffe mu Buganda tetukuliriza bunafu bwa bannaffe bwe tuddiridde mu bigere ffe tusoosowaza busobozi bwaffe oba mu nkenga tetukuliriza bunafu bwabo bwe tuddidde mu bigere tusoosowaza busobozi bwaffe awo no bw'osanga ebibadde bitatambula bulungi gwe bibitereeze era mu abaami tubasuubira okwongera ettofaali ku byabawummudde bye bazimbye tubaaniriza mu ttiimu y'omutanda eno sawa ekitiibwa sipiika nga bwe tukola bulijjo wabaawo ensonga enkulu ze twogerako buli lwe tujja mu lukiiko ne leero waliwo ensonga enkulu kansooke n'ey'amasiro Oweekitiibwa Noah Kiyimba yafulumiza ekiwandiiko ku nsimbi ezisaasaanyiddwa ku masiro okuva 2 nze njogerera ku 2013 etwatandika okukola omulimu guno okutuuka kati
ku muzibwa zaalampanga ziweza obuwumbi 4 n'ezisobamu naye tezandiweze buwumbi 4 lwakuba twasooka kukozesa bano kampuni bayita bakontrakita. Omanyi bano bakontrakita abazimbi bo babala saawa zamaze ku mulimu ne waba tebazimba bwe bajja ne batuulaawo ne bamalawo wiiki nga bakusaba ssente naye nga tebakola. Twakozesa bakontrakita ba mirundi 2 bwe buzibu mu butuufu bwali buzibuzibu era twabawa ssente empitirivu ku buwumbi buno obuna bakontrakita abo batwalako buwumbi nga 2. Kati bwe twalabanga essente ze batwala tezijja mu kye bakola ntubagamba muwummule era ensonga ezo Ssaabawolereza azirika azirondoola n'Oweekitiibwa Male avunaanyizibwa ku mbiri n'amasiro. Kaakati twegulira ebintu ne tuzimba. Oweekitiibwa Kagumba Gonzaga bakontrakita baaliwo batwala ssente naye tuleme kukuliriza bunafu bwaffe tusoosowaze amaanyi gaffe. Kaakati twegulira ebintu ne tukola naye abantu ekifaananyi tebakirina. Waliwo abantu abazimba ennyumba zaabwe ennungi gye ntuuse balowooza nti nga bwe namala okuzimba ennyumba nagimalako omwaka. Amasiro eddaali Oweekitiibwa Victor Nyika ogiyita siiringa Abaganda bagiyita ddaali naye nja kubuuzako Oweekitiibwa Kamya Lugonva ambuulire lwaki Abaganda bagiyita ddaali. Eddaali liringa ekibbo ekiwanvu okusinga eddaali lino bwe mulaba wano n'okisulika n'okiruka n'engalo ng'oteekamu olumuli lumu bakuyita kusoka. Osoka olumuli n'oluluka n'ebinsambwe lumu ku lumu. Eddaali eggwanvu okusinga wano mita nga 10 teebereza ekifaananyi ky'ekibbo ng'okisulise. Era bwe tunaamala amasiro ago ne tuggulawo ne mulaba muli tukubira engalo wabula. Lwakati abantu bagamba nti tukola. Oli yambuuza lwaki wagamba ojja kugamala mu mwaka gumu. Nakyogera nkimanyi basisimuke tebasisimuka. Kubanga nasanga tebannasima musingi anti obukiiko mubumanyi. Era akakiiko katuula n'enkya akakiiko katuula nawuli akakiiko akalala nawuli akakiiko akalala. Naye omulimu tugufunzizza era tuli mu mutendera gwa kutandika kusereka ssubi. Bwe twali mu musomo gwa Ssekabaka Muteesa II mu Sheraton naku z'omwezi 18 omwezi oguwedde pulezidenti yajja n'obukadde 300. Ssente tukyazeetaaga okumala omulimu era bwe twali mu musomo gwo pulezidenti yalangira ne Rolls Royce Muteesa mwe yatambuliranga nga pulezidenti nti kabineti yasalawo etukwasibwe. Nasabye Oweekitiibwa Kyewalabye Male akolagane n'aba gavumenti ya wakati eveeyo. Kyokka Rolls Royce endala 3 tetunnamanya gye zaagenda. Ne Bentley ya Kabejja oba kale Namasole Sarah Nalule Kisosonkole Bentley yalina Bentley mmenye. Oweekitiibwa Daudi Mpange emmotoka emmenye ogitegedde abadde takimanyi ye convertible emmenye emmenye. Kale abakulu bano abakulu bajja tubula lwaki mwagiyita emmenye naye kiwooma nnyo Bentley emmenye. Baatugamba eri South Africa eyo nawandiikira omubaka wa Uganda South Africa nita nabakunziramu wakyaliyo ebintu ebirala bingi naye eno yagambye bagireete. Waliwo abambuuzizza nti lwaki nakkiriza obukadde 3 okuva mu gavumenti ne babuuza nti banguze. Bannange mwe mundaba ninga ndiboota endiboota gye balamuza nze ndi awo mundaba nfaanana endiboota nze ngulwa nze bangula batya bangula batya sigulibwa yabaffe nze balinziika mu masiro singa wadde nti egyo balinziika afazaani naye baba bano omulangira mumulaba mwe baziika ssebo emasiro mwe mu masiro siinayo wadde naye ngulina ng'omuganda nga namulwe mugulinayo
naye gavumenti yatusuubiza bakwasa Oweekitiibwa Lusimbi obuwumbi 2 nti bwe tunaalaga ensaasaanya nti bajja kutwongera ssente okuva lwe baatuwa obuwumbi 2 zino 3 ze zazze kuba tebatuwanga kantu nakamu naye abaffe Abaganda si be basinga okuvaamu omusolo kale bwe batuddiza ku musolo mugumuwa ne tukola amasiro g'Abassekabaka mbadde waliwo kumwaliwo natawa musolo bano abambuuzizza balowoozezza nti oba pulezidenti yakutte mu nsawo ye gavumenti yasalawo okutuwa ssente nga gavumenti ku ssente ez'omuwi w'omusolo awo nno sinnagulibwa era sigulwa ekyokubiri banampita okukima ssente endala nja kugenda nzikimeyo abavubuka muwulidde bwe banankima nti jange okimena endala nja kuddayo nzikime nkole omulimu kabaka gwe yankwasa awo sivuddewo Oweekitiibwa Sipiika ensonga ey'okubiri Oweekitiibwa Sipiika yakukebera enkalala z'abalonzi mugende mukebere amannya gammwe ku nkalala z'abalonzi okulonda kikulu nnyo okulonda kikulu nawulidde akuba essimu n'agamba nti ewaabwe eyo gy'alondera wabaayo kibbira nti era y'omubaka gw'ayagala tayitamu n'abakulembeze abalala nawulidde ku ssimu naye n'asula mu nju eriko olujja oluyabayaba era aluzzaawo mukawulidde ako kubanga Oweekitiibwa ono mulwana Kizito alina ennyumba olujja olusooka lwa kyuma gy'obeera nti alina abasibe bakuumiddemu naye n'oli alina olw'olubaawo nga Victor Nyika naye aluzzaawo gweowo oba tayitamu ow'omukulu ono mutabani wange ow'ekkoba azaalibwa ab'omutima ye owo anaayitamu awo nga tubeera yaddeyaddeko nga kiki ebyo sinze mbyogedde eby'omubi omwe mwalaba Ssaabasajja Kabaka ng'agenza okufuna ndagamuntu oba temwamulaba terefayina yamulaga nammwe mwenna mbakuutira mugende mufune endagamuntu mu maaso awo oyinza okufuna obuzibu ne bakugoba emulago nga bakusabye endagamuntu oba omuvubuka ng'agenda Makerere ne bamugaana okuyingirayo nga talina ndagamuntu ab'ebunyoro bonna mubagambe bafune endagamuntu nawulidde aba Electoral Commission akakiiko k'ebyokulonda kagamba nti bajja kukkiriza abantu abatalina ndagamuntu okulonda ekyo saakitegedde kubanga ekitongole ekigaba ndagamuntu kimaze ebbanga ddene nga kigaba ndagamuntu abasinga obungi balina ndagamuntu lwaki nga tubulwayo emyaka 2 okulonda akakiiko k'ebyokulonda tekakubiriza abantu bagende bafune endagamuntu omusajja Omusudaani yesize ambi amunyunguddemu ati teagambe nti nange ndi Munnayuganda nga bali kuno bangi ako nakekengedde naye ekirungi New Vision ekirowoozo ky'omukuŋŋaanyi wa leero anondodde mu ndowooza naye yeekengedde mugende mufune endagamuntu Oweekitiibwa Sipiika ensonga endala enkulu mu ggwanga kutwalira amateeka mu ngalo ku kyalo Bulange wansi awo kukuba erigenda ewa munnaffe omugenzi Apollo Nsibambya omuvuzi wa mmotoka bamita Lawrence Namugera wa mutima nno yawonera watono okuttibwa ebbiina ly'abavubuka abavuga booda booda baali bamulanga kutomera munnaabwe ne bamulondoola okuva enaakulabye okutuusa mmotoka byagwa mu kinnya wali mu Bulange
ne bakuba oyo okwagala okumutta Katonda yataasa mutaasa n'emmotoka ne bagikumako omuliro. Okutwalira amateeka mu ngalo kya bulabe, wadde oli asobeza leka kumujja mu liiso. Wajja ne wabaayo obubbi erudda lw'eggaba eyo, wayiseewo ebbanga, kati ne bajja bakuba enduulu. Omwana ow'essomero yakola ekibiina eky'omukaaga yafuna akalimo ak'okukuuma awaka awantu ekiro. Bwe baamusanga talina biwandiiko ne bamukuba amannyo ne bagajjamu, ngalo ne bazimenya, ne bamugjamu enjala. Abavubuka mulekerawo okutwalira amateeka mu ngalo. Bajja kutta abantu bammwe nammwe nga bwe mutta abalala. Tulekeraawo okuwoolera eggwanga. Kooti zirimu obunafu, poliisi zirina obunafu, naye tera tuzeeyambise. Ensonga ey'okuna ekitiibwa sipiika yakusobya ku bayizi. Ensangi zino buli alina essomero asobya ku bayizi. Ng'oggyeko bano be nabalaze. Ng'oggyeko ne Nasseremba omumyuka wa Mukwenda alina essomero. Abasinga okusobya ku bayizi era basajja, abasomesa abasajja. Weewaawo tuwulira n'abasomesa abakyala waliwo batiginya abaana abalenzi. Omanyi omukazi bw'akola ekintu ng'ekyo abantu bamugaanira, naye nabyo gyebiri. Naye bisinze mu basajja okusobya ku baana abato. Bannaye abaana abawala mubaleke basome. Omwana ow'emyaka 13 kiki ky'omwegombyeko bannaye okujjako ng'ofuuse ensolo? Naye n'ensolo tebikola. Seddume w'ente tasobola kulinnyira nnyana etannasala. Tekisoboka. Naye mwe abantu abalina n'emitwe, okusobya ku baana, okubakabawaza. Tubasaba mubirwanyise, temubazibiikiriza, mubaweeyo bakwangavvulwe. Ensonga ey'okutaano ekitiibwa sipiika yakusimba miti. Tuddamu okubakubiriza okusimba emiti mu kwanjula, mu kwabya ennyimbe, ku matikkira g'abayizi. Ku Lwokutaano olwa Ssabbiiti ejja tugenda kutikkira abayizi aba Muteesa Royal University. Tubasaba abaana bonna be banaddayo okukola obubaga basimbe emiti nga bajaguza. Mu jubireewo z'obufumbo, jubireewo abaweza emyaka 25, emyaka 5, musimbe emiti. Oweekitiibwa Daudi Mpanga, Oweekitiibwa Joyce Mpanga bamala abatongoza ekitabo kye, olina okufunawo osimba omuti. Oba eruzira oba emakindi eri emutundwe makindi. Ekimu ku bifo olina okuteekawo omuti ogw'ekijjukizo. Bano ba Miles bajjukire nti jjajja mwe yali atongoza ekitabo nasimba omuti guno. Abavudde e Mekka ku gundi ku duwa kububura nga bavudde e Mekka miti gisimbibwe. Bannaye kya bulabe. Mu bulamu bwaffe Katonda bw'anaatuwa obulamu tujja kulaba ng'ebbugumu lyeyongedde mu Uganda n'eddungu okutusemberera. Emiti kintu kikulu okutaasa obutonde. Saba Oweekitiibwa Sipiika, ensonga endala ndooza gye nnaasembyayo yakuyombagana ku mitimbagano. Abavubuka temukkiriza mitimbagano kubamalako mirembe. Alina ekirowoozo akisseeyo mu buntu bulamu. Ndaba bangi abandi badde n'ebirowoozo ebizimba naye babiwa bavuma. Kakati olina ekirowoozo kyoyagala abantu bakitwale nti kikulu ate ovuma. Abalala bawemula buwemuzi. Gwe buli muntu ayogedde kyotoyagala akufaananira nga kino na kiri. Naye nammwe be bavuma temuleme kweraliikirira.
bwe bagamba nti olinga enkima n'obeera enkima nandibadde ekitiibwa Nankindu ajeddira nti olinga enkima nti olinga embizzi oba ofuuse embizzi kati ovaawo lwaki weeraliingidde ne likugwako n'akuvuma tomumanyi lya mmere y'okitiibwa Henry Ssekabembe kibeerwe kubukale naye abavubuka omutimbagano tumugweyambisa bwe mutyo ate mwerowooleze weebale nnyo nnya baakubye mu ngalo abavubuka mwerowooleze gwe buli kyosanga ku mutimbagano oli awo olinga kaliga kato bakatwala eno nako ne kagenda ne bakatwala eno ne kagenda gwe teweerowooleza katugambe olina saku bagenda batekayo ebintu ebyobugwagwa tugambe oli n'agamba nti ku mutimbagano nti Bulange ekyusiddwa erinnya kati eyitibwa Nkonkona miti oli n'amala akiteekayo bayinza okumala sabbiiti ono avuma ono oli avuma oli avuma abakyusizza erinnya avuma oli talinda kwefumiitiriza ti ddala eriyo Bulange ey'enno n'ayinza ogikyusa erinnya mu ngeri eyo ate babirinda bajja ne bagamba nti nfuse vice president mubijjukira ne babeera okwo nenfenseko buli lwe nafunanga akaaganya nenfenseko nze ndi wano nnyina omumwa seeyogerera naye ne bayomba oli n'afaana n'obudde ne bankubira essimu sebe wafuusa te vice president abalala bakukulisa abalala bakuvuma naye nga tebeerowooleza abavubuka mu nkenga mwerowooleze saba ekitiibwa sipiika weewala omukisa gw'ompadde nsuubira nti 2019 abaddemu ebibala nkulisa nnyo munnayuganda Joshua Cheptegei eyamenye rekodi ey'okudduka kilomita 10 eyo mu Spain kikulu ensi yaffe ne bawanika bendera yaayo ne bakuba oluyimba lwaffe olwa Uganda bwe bakampuni ffena tulinamu omugabo kale kituwa erinnya eddungi Uganda baleme kujoogerako mukenenya nti buli kye mukenenya Uganda bagambe nti Uganda erimu n'abantu abawangula Joshua Cheptegei tumukulisa sabo ekitiibwa sipiika nkubiriza abakiise bano bonna abampuliriza nti ebitagenze bulungi mu 2019 twetegeke tubitereeze mu 2020 mbaagaliza Ssekukkulu ey'essanyu ne 2020 ow'emirembe n'enkulaakulana ayi Katonda kuuma kabaka waffe nga bwe mulaba ku nkangaga lwaffe kuliko ebivaamu ebiva mu kwogera kwa Katikkiro naye ensonga tetugenda gimalako budde bungi nnyo olw'okubanga waliwo ate ensonga endala enkulu ez'olukiiko ebyava mu lukiiko gw'okutanga mu nsonga ziri ennya eza Ssaabasajja ze yatuwa nolwekyo nja kukkirizaayo emikono 4 buli buuyi bujja kubeerayo n'emikono 2 n'obuuyi obulala mikono 2 nja kusookera erudda wano era nga Muteesa nsaba mwegendereze nti Omuteesa bw'oba otegedde nti awo Muteesa aba waggulu ensonga agyogedde ate togiddamu oyinza okuba nti bwe mba nkulonze ng'ofunye omukisa n'oga nti nzikirizaganya bulungi n'Omuteesa aba waggulu n'otuula ne tufuna omukisa ogw'Omuteesa omulala. Ekitiibwa Sipiika neeyanziza akazindaalo erinnya lyange Ssettenda Ssennoga Kiriggwajjo akiikirira essaza ly'Eggomba mu lukiiko lwa Beene luno. Ngenda kwogera eddakiika emu ku muzindaalo
naye ŋŋenda kwogera ku Katikkiro kyatugambye nti abasajja tubeere basaale mu kulwanyisa siriimu nti kubanga ebiseera ebisinga ku